Umwana namugamba ujja ku vacation nti ye babera mu inbox jukira namba za bwezibaho befude mba business women nenga tebaina bye batunda betundira okwa nti bachayimira ku kubo kakati namugamba nti nsobola okukima nojja ku vacation nobera nange nyina apartment mwenkola chi mwembera bino byankugamba bujulizi kubanga abamu kwawo bamalaya bali eyo side zentinda enajera nze mbaguza amataka bo bagula mataka ga milioni 3 bana babo wala Naja na mugamba, ntize nsobola kuchima kwe ya poti. Nga gamba balo. Saja na mugamba, hey, na yewo watu nasasura wote ugenda kubera, oso kuja nobera nange mu apartment. Wapulo ugenda kumfunira yo dollars inkumi tano. Service yo nanja mkua. Bawo, gamba nti bawo. Aba saja wa mwemwe abali yeyo. Omwana omuwala yakula, mnabagambi wanwaru wa mananga wakula nebabala na huo uchiraba mkazi munu banaye ya terira. Nga muteka ku video call mu apartment nga ajimula mbuza chokanga ali munika na kalega abasajja bamwe babira balaba nalaba natuna neyetegereza namugamba kale dola 15 tusala kuna gamba chinga ngenda kuba nkufumbira ngenda kuba nkuwa kasolo ngenda kuba nkuvuga have my own car the one to pick you up arana chaba nze nono wange nze nakuwa katemba omwana yabingamba Kwanga nali mutute saidi ze wakiso kugula taka. Ne mwami Robert ya mumanyi asobola okunjulira. Omwala yabinyumiriza motoka kubanga yajira mu Range Rover na gamba tugendera na mu motoka ye. Nakaba amazina atumulira ba wange nga ndabe ekiwala. Abasajja bamwe bayingira Uganda before. Nagenda na toka zina malaya. Nadda kwe airport na gamba kati nchima. Tutuuse. Nagamba sigale yo mu moto ko mbulire side wall kumbe yajjadda inze nyonye etuka njira bantu nenga bakeremu keremu keremu iye tuse nengenda wana wanyini kwa live ozinjagala mulabe nga afu tuke sabi tubya kunchanga changanze ngenda okumulaba nga afu tukayo inze nako wakatemba Imu abana abagabira abasajja baffe ebitundu by'ekyama abaana beebambat omwana atula mu bbawo ne yeebambat olaba musajja kukyuka naye nga biryawo era bbawo amala namuvako kubanga bamalaya wali too expensive bali expensive bapangisa najera bapangisa munyonyo bapangisa bali mu apartments bo bakolera online olaba mwana wagwala butava mu shopping gabbeyi kumbe beebaniriza bankuba kyeyo abajja wano bakyala bankuba kyeyo muveeyo twogere Gwari no kuchima teri muntu avunanzibwa kunona bawo oba bawo omwesi goba to mwesi gade twagala kumanyanga baba saja bagenda ku DNA omusajja atwala omwana ku DNA na akugamba mbuze nkwesi ga Justin chikoze lwaffe nawo okumwekimira ku kisawo omwesi ga nayo chikola lwa bulungi bwo nze nindo omusajja emyaka ebiri sebo malaya amunsoke ko mmulya nze nabagamba no bagamba nze nine buba sizanyirwako Inze nkulinda emyaka ebiri mbere wano enanga ninga bwenti. Nenga kati gonvumidde kiddiya, onvumidde kimukwano, kanku blocking kalo demo gule wa account, ndaba neno joyina mpya. Kanku blocking odemo funa account endala. Kwano damo gule we endala account olyoko okomewo. Aha. Chechi muche ntegeza kuba sajja. Oba na abakazi abali wano. Abasajja wotuko okwasa. Bine byo kugamba abo omukazi yazalako. Waliwo abaana nga yazaalira mu nsobi. Naye n'ensobi ze yakola yazitegeera. Kati alirwedde okufumbirwa. Osobola okukira ku makya n'omukyuzi nga n'otandika okufuna omukisa gwe ssente. Abaana abato mikisa. Tewali mwana wa kisiraani. Bino bye muwoza nti abaana tebasiima. Mmwe muleetedde okubanga abaana tebakyasiima kubanga mubalaze abedda bye bataabalaga. Abedda we yabanga akuza omwana teyamusosolanga. Areda bwe yabanga akuza omwana atali wuwe bonna yabayitanga baana. Kati naye mmwe ojja okwata owo ng'oleetedde ekiteeta yono tomuleetedde. Nze nnyina omwana wa ssenga wange gwe mbeera naye wemba sisobodde kumugulira. Wemba sisobodde gulira naye nga sigenda mugulira n'abange sibagulira bonna babeera mu ngoye enkadde. Buli bw'oteekawo okusosola. Buli bw'otandika okulaga abakazi mutula kuno n'ogamba nti sisobola kukuza mwana wa mujja wange. Watyanga wakamala okukyogera bw'oti Katonda ekiro n'atakuzuukusa. Ababolowooza baani abagenda bakuzeera waliwo omuntu oyo olw'ebirungi bye wakola agenda okutuula kubanga tulowooza nti bw'onoofa
Chino nchigamba nga Fifi the Queen. Naba lalaba ine ndo ozange ya Fifi the Queen. Ntibukokela kumacha nofe saa wazi noteba kuli matiba utagenda kuwasa. Njagalo manyenti ya mana wamu zaali deba jakuzi wamu jawoso. Obulamu wensi. Engeri jetubuli mchisere. Vigambo vya muimu webitono. Ibimu vileke. Olekele ya Allah owechitiwa. Olekele katunda ya bala. Mulebimu vileka no gamba chino sigenda kuchogirako. Mwana okumwagala n'okumukuza bakikolera Katonda. In fact okyekoleranga. Tokeranga kumacha n'okyekolera. Kikolere Katonda kubanga tusaba. Tusitulabyeko nga tusaba Katonda n'abako byatereza. Okole ekirungi Katonda n'abako kyakukolera. Fenna tuli mirambe egitambula ku nsi. Naye waliwo ekyekisa ky'okola. Katonda n'akwatibwa ekisa n'akira akwongeddeyo emyaka emirala ena. Ng'obadde wakutuka mwaka guno. Temuuliranga ko omanye banga lye baagamba nti BMK Muradda agenda kufa. Omanye nti ebbanga lye baayogeramu BMK mu nsonyi okwogera ku mugenzi lyagenda okufiiramu yaddamu n'abeerawo emyaka mukaaga. Yaddamu waliwo ebirungi by'okola ebikuleetera okubanga Katonda akyakuumye n'agamba omuntu ono akyaliwo kubanga ffe abasoma Bayibuli bagamba nti bw'owa omunaku bw'oyamba yeetaaga obuyambi oba oyambye ye kennyini. Ajja kuwa omukisa gw'otalabanga kati mu ekibeeza ono ogamba nti omwana wa mujjawo omwana wa muli gwe wasookerako gw'olinaye gwe wasookerako naamwe mba mbazunzazumesa olumu bwe tuba twogera ebintu emwokyerekereza ekituleetedde okubanga ebirungi tebikyatweyunira nnyo ebigambo byaffe ebigambo bye tukozesa sibula kwagala mwana mujja wange simanya nakowa ekika kyange okowa ekika kya mwani agenda okukula biraga amaziga ekiddukano mwa malaye Dubai ani agenda okufula ku kitando okuwe wa mazi nyoko ya agenda okusonyiwa wadde tewamuwaye wadde kikumi nyoko ya agenda okusonyiwa okutula wali akujjanja bengo yitira amazi emulago ngo ovudde Dubai n'obulwadde mukwano ebintu emuyerekereze okisirika nsike n'ogamba oh kino kino wano nabadde ngenda kuyita okansirike n'okusirika njogera chipchino. So waliwo ebintu nga bw'oba ogenda okugenda bagamba tuli bakazi bakulu tuli bantu bakulu funayo akaddo meditating. Yes twagala media tulabe twagala following sharing ne likes naye njagala okutegeeza abantu bedda bawangalanga kwagala na kwagagaliza. Ne mubeere wakanga tomanyi nti ono muzeyi si yakuzaala tomanyi nti baakulonda na bulonzi. Bazeyi balondanga abaana abato ababonaabona n'amukulizaawo ng'amulese wa myezi esatu n'agamba bakyala be omwana oyo muyonsi. Omwana oyo muyonse madamu naaneko okuyonsa omwana atali uwe n'amukuza. Bakugamba luvannyuma ng'omaze n'okusoma. Kyono si ye maama waakuzaala. Omwana agamba ye maama wange, ye maama wange. Naye ssaawa zino omwana omukuze wakanga omulaga mutufu tomuyinaako kakwati. Mwana wa mujjawo. Ebintu ebimu mubirerekereze okireke kulwa abaana ababo kubanga tewaliwo nkumwe. Ayina pulaani ne Katonda nti ye agenda kukubeera ku dduniya. Naye waliwo lw'ogamba kannekkakkanye. Kati nze leka mbabuulire. Bangamba nga mamange yali muntu mulungi. Mamange amanyi okubega emmere ku muzigo kwali. Obwana bonna ne bukuŋŋaana ate emmere ye Kampala ebiseera ebyo mwali mugimanyi. N'abega emmere ng'abaganda bange bagenda kulya. Ebiseera ebyo nali siri nawo oba oba nali nazaali basima oba nali kawere. Naye nga buli wagenda okubega emmere abaana bagamba tugende wa maama Oliver tulye emmere. Wabaayo emmere. Jukira kwe kulya ekyeggulo. Maama wange mbu yagabanga emmere. Nze ndaba ekisa Katonda kyankwatibwa kinkwatibwa lwa maama wange. Ekisa kyokka Katonda kyankwatibwa waliwo ebintu byempitamu ne ŋŋamba nti maama wange yasiga lusizi nsigo era ffe kye kitulwanyi okubanga wadde baakubba wadde wabbibwa olwana osasule buli kadaamu lwa nsonga omwana waleme kusasulira kibi nkoze ku kansolingi be baayanjula obufumbo obubalema be baakuba embaga obufumbo obubalema kati nze gwe batagobye enveewo ne be bakubye embaga bagenda. Neranjudde bagenda. N'abalina amamotoka bagenda. Kati lwaki nze mba nvaawo gwe batannagoba. So the marriage yeetaaga muntu ng'okuze. Bw'otandika okukula mu birowoozo n'ofaanana nze, ojja kukula. Nze bantu bangi kuno mbeerako. Anti kaduuka malaya, anti kaduuka talina musajja, anti kaduuka bikibiki, anti kaduuka bi. Kumbe waliwo yali ansembereddeko. Osobola okuvaana ogamba nali nyimiddeko ne anti kaduuka. Sibamanyi na bamanya simanyi gye mubeera temumanyi na gye mbeera temumanyi na bwe nsula temumanyi na bwe nalidde. I have my privacy. But I'm a married woman. Tekinneetaaga kujja kuno. Muwala mufumba atupostingire gwe ng'ani. Okola ng'ani.
abantu babateeka no pressure tujireyo musajja tujireyo musajja gwengani nganaba babalaze yako mbavu manga ebayine embaliga ngasimanyo ebakulu obusiru simanyanga abayine ebintu ebinene simanyanga ebakola ki ngera nange kaduka kumbiri goje nyina ku internet eranga nange nkwato wange ndi gera nange nteeka yo aba mulowoza obafete tulowoza bana enze ndi mwana mtu na ndi mukazi mukuru mundowoza ekyo credit njizeri jajange eyankuza Valentina. I thank you for everything. We taga privacy sometimes. Nesi njia kunja kuno kuita neti kaka sabu lida chika kaka sa. Ino msajja, ino msajja, ino msajja, ino msajja, ino msajja, ino msajja, chikolechi. Chikolechi, muma njibia ebie tuwalide wafe, iwaka. Mba kaka se mugenda kola mutia. Na yu sango mtu ngale medeko, ino msajja, ino msajja, ino msajja, simulina. Mbe mugenda, ne mugenda mgrupu, ne mugamba sina msajja, simulina. Alima gospel guru. Yavuddeyo na kwata comment jenayo gede kwe yeko ya ajiteka kupeje na gamba bana mwe. Muma nyomu saje akabia antikaduka yeko lera. Bona bali kupeje ye. Bali mkumu gamba kaduka teri ya msobo la mweso nywe internet ya jesi galiza. Kwanga boba chimanyi siye ye. Na ye, ufungi omuntu omukulu ngana. Na gegela na kwata comment ya kaka. Bona antikaduka. Bona antikaduka. Yeko lera. Ye nana umulaba anga aini ye na amala nga mukazi nungamba. This person wants to be in my life. You can't be in my life unless I allow you to be in it. Nza njino kukirizo kubeda umulaba anga. Mbasi kukiriza to sobola kububeda. You can't even wear my shoe. Na yesi na warache ubeda kuno nukakasa nukakasa. Tuwala wanere ipi ya kakasa na amala na abikowa. Umala na abikowa ukakasa ni guazino musajja ufollowza bitu kuatako. Oba mwalido bate mwalido ba mwanye defe twine bizibu bya fene ya ne ya wangu la si afuga fe twakera kumacha no bukongere tugenda mulayi twakera nnyonnyo bweyogerera nava mu buto nenzile bweyogere nensimba line nenonda era naye bakulaga akawungezi wafe si ya wangu ninga tuchimanyi gwe tulonze fe tumumanyi so ngati ngoda kuno kuita utaliko kunyonyo banangeza kola ba chibakola chi bakula chimbula mubo bebani kati kwe kutuko okuwasa tuddeyo botuka ngo kuwasa va ku mimwaja abantu londo yo muntu agendo kuwesanya public to ina kati beti bruno beti simanya ani gwo waliyo sanyusa abakazi okumwela kakote baswala tiwali mukaza aswala okumwela kako anti boba gamba anti woneba seke neti imbia kuchenye. Teri mukaza aswala kumweba kako. Kuwange era omalo kumweba kako. Ero musajjo omulala na mkupa sura chitegeza. Baba sajja amba nyonyo lenti ya zempuya na urubuto urumuma. Pana mwe. Omukazi abera mubufumbu. Namalo kubufa ama basajja yane basigalanga chitegeza wana basajja tipasha amanyi na chibagala. So tewali musajja. Gwogenda kuwabula mpati wali msajja akola sente nga yagala kuwasa mukazi azaddeko. Webali abagala okuwasa ddala bakazi abazaddeko kino nkikuddiramu. Nze kikugamba nga kansala atuddeko n'abantu abawera emitwalo ebiri. Webali nga yakwana omwana w'omukazi yamusanga alina abaana omutima gwanjawulo n'endowooza y'abantu. Era nsaasira nnyo bamulamu ababeera eyo. Nodda mbufumbo oyina ogamba nti mubakazi bonna n'awasaamu ono. Yoka amazi. Omutima gwanja ulo n'ebigambo byammwe. Kyovola bango obeera n'omuntu nebagamba nayo omuntu tasaana oli gwengaani ngeyakera ku macano omukwano obanga gwagenda okumwebakako. Mbiwulira nnyo n'otamanya nti mutabani wammwe ayinza okubeerawo n'afuna ekizibu nga tabakabirangako wadde ekizibu naye nga mukazi we yayimirira naye. Gw'ojjo yasamya ekimwana ekinyindo mu meeting. Naye Muganda affe yakitukola kati okuwasa omukazi afaanana bw'ati. Waliwo n'ekintu kye baali batwala. I know ekintu kye yali kye baali batwala. Mukazi we ne yeevaamu. Nina omukazi yajja ku ofiisi yange n'angamba nti Nazaala ali mukungu oba mu nnyumba. Naye ennyumba eyo bba wange yafuna obuzibu ng'ennyumba banka egitwala n'eŋŋenda ewaka. Kitange n'ansalira ekibanja n'ekitunda tutaasa amaka gaffe. Kyokka Nazaala ali mukungu oba. Bannaye bamulamu ba Nazaala awamu muveewo mubireke. Ebitundu by'ekyama by'omukazi. Abiraga mutabani wammwe mwete mukyasobola kwebikulira mutabani wammwe mumwebake naye. Awo mwasukka mubaviireko ddala
leave people to be muve mbufumbo bw'abantu akaseera kamwe ako kubanga mwechiko obufumbo nayo nempale zange tezinnakala sambadde empale amula bannake siba nayo ebizibu mpulire ekimbulako ah sambadde empale bana nze najjeno ku mirimu naye mama sambadde empale wamma mpulira yenna chuka bannake sambadde empale naye nesibire ndiyeno ku mirimu enakasongola mbwa mwe munkumiremu omuliro gweyitawo nkumiremu omuliro ebbugu mulinzita sambadde empale chuka nayo nakasongola kyankola kyenna ndi nakasongola kusaiti mbwa mwe waliwo ebintu by'olabanga omenyekera ki omwana asazeewo afunye mwana munne njagala eze ebbugu mulinzita neba otakuba omwana afunye mwana munne mumwesibiriridde mumwesibyeko mulemeddeko lengera nti ogujaketi ogwo ogujaketi nno nago gulinga bulanketi gwe neebika ate temungeyambwa mmwe njogeddeko bwogezi sibisitamira ebyana bino kyokka mbwa mmwe okitegeera waliwo ebintu nga bisukkulumye entegeerayo omwana wo omuntu gw'ateesa naye kati mulala ate ateesa ku lw'abaana be omutabani wammwe yazaala kati kane munfunire kanaanansi waliwo afumba ekyenkyandyeko ana empulira nfa anti tewaliwo muntu awo njagala kyakulya namwe mwagala mbalukire wano munfunire gamba gundi oli mutabani wange mbadde nkyabagamba mulekere awo mukitegeera mulekerawo okuteeka emimwa mu maleji z'abantu abasajja baffe bayita mu bingi ne tubabeererawo gw'olyoyo oli mulamu ojjo owuzuumya ofunta bakuyita nakufunta ojjo ofunta obutama otandika okwogerera maleji yange gy'onsanzeemu ne mutabani wammwe bakuyita kufunta butama nze kyova olabanga nabagamba mubulamu bwange sesembereza nnyo ngitaddeko essi sesembereza nnyo bamulamu nze mbaagalireyo gye bali era mbaagala nnyo okuva ku ntobo y'omutima gwange mbaagala nga bw'okiwulira but I don't want to be near them ekisooka kukujjamize okufuukira kize mpozi omu ate naye yandekawo yagenda mu UK gwe nateranga okutambula naye ng'ali free nnyo nange tandaba nga mwoza ttako nga ndaba ng'omuntu ayagala muganda wamwagaliza ebirungi era twanyumyanga yandekawo yagenda mu UK naye nali mwagala nnyo naye gwe you judge people tolina kyomumanyiko takusembererangako tayogerangako nawe tatuulangako nawe you're putting your nose into her marriage gwamanyi gwalina okuwasa bannaye zammeka aa mugyewo obuyayi zattaano ateekako kinaki agendawo kintu kyekumyetaano manyi 15 kyekitegeeza anti zattaano kuliko osobola okukwata ebikipusi nobiira omuntu ku sowaani mbu 15 nemulowooza sente zange ziriwo okufa kitegeera waliwo omukyala bamuyita nagawunga Gertrude obusungu ngo nnyinako bungi balo gwe nzina mukwano nzina balo mukwano bakugambye nti nzina balo balalina ssente nze sizina basajja banaku obusungu ndaba okwesa bungi ku peegi yange omuntu gw'otayagala obudde obukomentinga bino sebana mutera okumbuuza lwaki tofollowing abantu bangi if I don't love you, I don't see any value in you, I don't follow. Nze kikubu kya tulina abaana ab'obuwala abato lwakuba nze sikyeyita muwala nazaala okitegeera ekizibu kye tulina kiri ffe twagala biri bye twagala kuwulira naye ebintu ebirimu amakulu tetwagala bibuli so ng'ate bisobola okukutaasa nga tonnakola nsoma nze sirina mpoozi enyumira bantu nabagamba nze mbanze ku midiya tojja kunzijamu wadde oluwoozi olugenda okunyumira nze nkugamba by'otayagala kuwulira osobole okukyusaamu osobole okutaasaawo at least emyaka emirala 5 mu maaso oli mutuufu
Nze saagala kugamba mukate onagala kino kati banaye onaye abasajja mubere mukwebaka n'abasajja mukole ssente tetubalumirirwa wamma tewaba wakulumirwa toli mwana wa nnyina koma nnyoko obusiru obukujjudde okugamba nti kino kitta kino kibi tekitegeeza nti bagambye nti oli mwana wa maama wange si kye baba bategeeza wabula bakugambye osobole okuba ng'otaasa obulamu obubwo okitegeera naye tebakugambye mbu olw'okuba musimanya balina simanya mutufaako tuli baana b'abannyammwe muli baana b'abannyaffe kubanga yo mumala okwavuwala mujja mu inbox zaffe mutusabe ssente bakoma nnyoko tetubalaba mu inbox zaffe mwefula nti muli bakabi muli battabbu abaiza mwewunyisa n'okwewunyisa nege wali oyambyeko omukubira essimu n'akulaga nti essimu yotagiraba naye n'atamanya nti ssente ziggwawo kati fe abaali bazikutteko tuzimanyi nti ziggwawo osobola okubeera nazo ne bukya ku matanga kwi abasinga tebakitegeera mwana tebakimanyi we muntu bwavaayo nagamba ti naye wobeera n'akasente beera hamba yasamaki atugamba kimukwano tukimanyi nti sente osobola okuba nazo ne ziggwawo nkikugambe naye mba sikikugamba mu bubi mma nkugamba nti sobola oggwawo tubalabyeko mukwano n'ataleka kugamba mbu awo waali wange ne ntundawo n'ombuuza miliyoni ameka miliyoni bina miliyoni bina kati sente waziteekawo ate sente ate sente that is life nze kinandi agadde okugamba abawala oba abaami abali kuno njagala bayige mami ate saagala omudeeyo muwulirize ebigambo mu bitwale for granted tuli fenna mu mazima amatuufu mami atwala obuddebwebamuyita beeka akaabidde mu inboxi yange oyo abadde musajja katudoozi oyo nga bakumi na mukaaga nawasa omukyala anti clowi nateeka mu mukyala oyo sente nga mujja ewaabwe ompuliriza nateeka mu mukyala ewaabwe clowi mpulira amaziga gampita muze nkoye okuli abasajja nga bafenyeza mu inboxi yange bana babawabula buno obuvubukavubuka bwebubawabula ebintu emu ebikyamu clowi mukyala wange namuwasa tazaalangako namujja waabwe waka muwala naye abaana bali bane ewaka wano nyinako omwana ogo abasigadde bonna si bange kati ng'ompoleza mbu okwasa omukazi azaddeko waliwo okubanga omwana yakola nsobi abaana abawala tukola ensobi wallahi billahi tallahi nze nzijukira fast boni wange gwe nazaala namuzaala nnoonya wakwebaka nga siinawo ensula nkuddiremu nazaala fast boni wange nga nnoonya wakwebaka siinawo ensula so waliwo okuzaalira mu nnaku n'ensobi tosobola kukinenyeza muntu buuza omuntu gw'oli naye nti munnange wazaalako naye taata w'omwana kiki ekyatukawo they are honest they will tell you kubanga n'omuntu ali perfect kukumi tojja mufuna tebaliiyo era tali naye omuntu asobola okuyiga ye nali siina wakubeera matha this is not a lie abantu bangi balina abaana yazaala mu musajja omusajja we yamala okumuzaalamu abaana babiri n'amutolokako n'abula naye ng'omuntu waali ng'omuntu waali kyokka ne bwe namala okuzaala omwana gwe namuzaalira yaŋŋamba bugambi bunnakugamba olubuto olugyemu bwakyo bwe yaŋŋamba yaŋŋamba olubuto nakugamba olugyemu nandeka mu nnyumba n'agenda kati owali oyagala omwana mukwate mutte sometimes ask mulekerawo okunenya abantu abantu balina ennaku yabwe n'ebizibu byabwe abaana abamu abeera kusobero ng'akyalira boyfriend gw'oli muzadde oteekamu fees agenda okudda ewaka asooka wa boyfriend ogenda okula nga omwana we ali lubuto ogenda n'okulumanya nga lubuuse stage y'okulugyamu ogenda mutta so sometimes the reason when you're speaking about these single mothers think lowoza kubanga bamukumwera mukuze ne ba single mothers naye waliwo ekyokakuuza omuntu omumanye naye leka kumwogerera bwogerezi n'oyogera by'oyagala mba olwokuba akazi abatazaalangako simaat eri musajja ako mukwano love is love very many men are marrying women nga bazaalako n'agamba omukwano ogumutta naye nga n'abatazaalangako abalaba mwe buvubuka bwe bubwogeza mugende musisinkane ku basajja abakulu abalina ssente bababuulire ebyendi mu kubagamba mubabuuze genda mukwaneko ku basajja abalina ssente mubafuula emikwano gyammwe mu obuvubuka obuto n'ate sibalaba ku ofiisi yange n'omubuuza kati ku ssente zonna
nazo ino genda kukuwa so mkaza ina wano la bidhaa wana watali babena agama nchi uyo mkazi bulamu bwange no gamba tofuti. Mamuli ita dogo na ye no omuntu watuka nafu no omuntu kwa kwa tagana na ye. Omuntu wakula nafu no omuntu kwa kwa tagana na ye. Omuntu etisela chituka nafu no omuntu kwa kakanirako kwa uliriza. Okujia konga muli basiru mwenaba unfollowing ku TikTok. Buli muntu musimu. Zamasajja okuja kongo olimu siru obwongo bwo olimu siru ku musiru asembe dalanga gwo busiru gwo tudde media yo nema nyinti ze eva mbera ku saidi abasajja but there are some facts zenzi jane ngamba abasajja balemezi ko ila munso bikubanga ze miraba wa ze miraba ku social media abasajja wo abajo linga bazala kongo olimu na don't expect a woman to love you if you're poor boba wazala na yo mukazi omusajja asobola okulaba omwana omuwala ng'alabika bulungi. Ze nazaala omwana wange at 17 nga nkyali muwala muto. Sawa zino ndi 20 ndi 40. Ndi 40. Munfuna bulungi. Naye tosobola kunyimiriza n'abawala abamu. Tosobola na kunyimiriza n'awadde akadakiika bwe. Waliwo omusajja ng'oli mu myaka 3 naye nga tolina mu nsi kye weekoledde. Nga kye weekoledde kwebaka ku baana b'abantu. Sisobola kubeera nawe. Naye waliwo omusajja gwola banga he's single alina abaana but promising. Sisobola kubeera nawe. Waliwo omusajja gwola banga azadde abaana. Naye nga talina wadde pulani mu bulamu. Then waliwo abasajja boolaba nga alina abaana nga talina ssente. Kubanga nze bwe njogera ku ssente soogera kubeera mugagga. Emanyi okwogera ekigambo obugagga n'okubeerako n'akasente. Oba muntegeera. Siri muganda na yeye njagula abanyakola bali eyo haruo difference between having money and being rich. Those are two different things. Okubeera ne sente nga tukula ku meeza ne tukkaanya n'akasente akatono akaliwo ne twogerezeganya nganze mukyalawo. Then being rich abagagga tebateesa teri mugagga wasa mukazi ne bateesa kubanga olwedde omusanza alina sente ze. So I'm not talking about the rich, I'm talking about having money. Nabagamba nze omulimu gwe nkola nagusomerera ngumazeemu emyaka 8. Kyovolanga olumu nabagamba nyina peje zesta kyalako kuwakana na buvubuka. Nze omulimu gwanga ma professional on what I'm doing and what I'm saying because I have a diploma in it. Ebyambalo byange ebya diploma ngenda bipostinga omwami wange ajja mu December n'akakolo ke bankolera balamu banga basobola okujja mujja kalaba. Abala byali tebibagasa kubanga simwe mwansomesa. Mwe mwazimperera bange yazimperera. Simu mutima mbye mugenda kunyigera. Kayakati. Sogera ku bugagga. Onagabe what about Deno? Deno naye ba wange. Deno naye ba wange. Eba nina mpuzi nze nina abasajja bange. Ne Deno ba wange. Deno mkwano. Ono mchala abuza nti what about. Ne Deno ba wange. Ne Deno ba wange. Musajja wange. Naya neba kako. Kachitegera. Nechaga neba wangata neba kako. Mama, thank you so much for the gift, dear. Thank you so much. I appreciate. So, tulina enja ulo ya abagaga. Na abagaga nze manjije baba sanga. Na wona lintu deko na wona. Nga abagaga. Nga rosa na kumanta ina wande chukumi. Awona akabe nakatula kona haba. N'abasajja bana bagagga nnyo mu ggwanga lino naye ababeera mu niigi na zino ez'omutwalo n'emmotoka ezitali mpya UBCU tebazivuga mwana watu bavuga UAN UAM bavuga emmotoka ziba nkadde they have money oli n'agamba nti nno oyo omwami akuyise omumanyi nti nedda ne bagamba ye nanyi yatandikawo kampani ku zimu eziri mu Uganda ezitunda amataka mu 1900 bannange n'ogamba tufuga abadde akubuuzaako kubanga akulaba ku midiya okuwulirira abantu. N'okwata ku mutwe so rich people don't show. Kati bano abalinamu obusente be balaga be ndi mu kwogerako. Nti obusente bwo bw'oba osobola okubeera n'obusente bwo ng'osobola okumpisa ng'omukyala. It is okay. I can be there for the kids, for us. Naye waliwo abantu ng'olina sente naye nga si ze ziri awo gavumenti z'olina okumanyirako abantu naye nga nazo oyagala zimanyirirako nnyo muntu. Oyagala omuntu gw'oli naye akusinze businza omulabe nga fala. Si bufumbo we bukola. Ife kitufukamiriza mu maaso ga bababa ffe kutufaako. The reason to why I'm telling you. Ekifukamiriza mu maaso ga bawange kunfaako na kunjagala. Kundaga nti nze ndikyanjawula okusinga abalala.
kwe kuva okufukamira kwe kuva okumugulisayo sina lunako omusajja olwabeera mu Uganda n'agenda alabe mikwano gye at least abaleetera omugaati naye ng'akimanyi yaguguze jjo bw'aba talina omusajja yenna agumidde waka at least ajja ne pepa bakugulisayo togula green pepa n'obutungulu ogula obutungulu bwa 10 ne green pepa n'ennyaanya za 12 naye n'ojja nga balina we batandikira okukulisayo nanti mani obuzibu ba maguru busima biri mu mpale byenyenya biri mpale ze sicha kukulisayo and treating ga don't treating amu yendetera okubanga nkusukulumya yendetera okubanga weekend nze nyina okufumbira omwami wange kubanga week nako zine tano mbera ku mulimo chegezo ro mukaga nze muvunanyizi wako ne Sunday nze anti ashimani bwakuba juice ono wa bulijjo mwami wange wabera wonze nkola cocktail ushegira nkola cocktail echenja ulo chatafuna chendeta chenteka kutebu. Mfuna bulungi. Ebye nyanja aba abaddabi yeyo mu hotel jabiranga birimu amazi. Nze nchifumba ne nyanja na ebitungu ne flavors zonna nga stadium maze ata amazi ne gabera. Nkati nze ndeta chanja wulo. Sibi akutandika gama basimanya akasente akange ka chichala. Then malaya mutule ka mufumbire. Malaya mufumbire nyama. Eh? Nyama eyo mwangu. Nze nanyini mukinne. Nze nanyini musanja chikuru. Ngecha mulese kwebaka ku malaya. Si mmere. Yaze kwebaka ku kuchusa ako kuchusa naye kwatangana ne mmere ewajiria. Ewoma. Ewoma no kamala ajiria. Mukazi wajitegeka. So wali we bintu nga tubikola olecha abasajja che bakola chi. Che batuwa. Omusajja bwakwagala tuli kusola kumudiza mukwanga. Omusajja bwakusako tulina nsonga. Naye kizibu kya abasajja abasinga be Uganda ononya bakazi alina kabina. Oba muwasizani simanyi munjagala ekikasinga kyagejja kiti nga kirina akabina nga bwe nyimirira mu bantu abantu bagenda gamba aleese omukazi owasizani ekyo kye kizibu ky'abasajja abali wano abakaaba mwini bokisi yange maama w'abaana azaalira mulala nze bwe yafumbirwa ndi mulala okitegeera naye bannaye seegujja seegujja otugunda seegujja leka mwogere erinnya bamuyita seegujja wabanga ali mu fake account ye mujja wange yaba amutumye era fake account waliwo abantu abakomentinga nga nkimanyi mwakola group ne mujja wange ne mugamba mugenda kunwanyisiza mu comment section nsobole okuva ku musajja nyongera okubategeeza unless okumutta n'avaawo nange nenetta n'evaawo sisobola muvaako ebyo byomubirekera group mugisaanyeewo nabagamba ne kululi lwakuba temuwulira simple and precise eitha okumutta nange ne nettirako kubanga sisobola kumutta ate n'abeera emagombeeka tulina kubeerayo babiri oyo tuli tuti babiri jadda wenzira oba okuva ku bya gurupu ne mukireka nti ekyo kigaanye ekyo kyagaana ekikyo mukyesonye nno ddala mu kite mugambe banaye kino kyagaana tufumba babiri kyekyo oba tufumba mwenda oba ayinayo n'abalala saagala kumanya nze mufumbiranga nze wajje wange nze mbaawo waba taliwo sagana kumanya oba ali naani mmwe mumanyi oba ali naani oba kati yeye aba yebasena tebinkwata kati muve mu fake accounts so amuvaako mama nibagambe twajja ate tukuina gyekubaga nzenzirewa ku musajja mpomera nzenzirewa ku musajja ndabirira nzenzirewa ku musajja ndabanga yantuma na mirembe nzenve bampitira mirembe ngende bampitira omuzina gw'omukazi okitegeera nekululi muve mufeeka akawunti temwemenya nina gyendaga balamu bange gyemuli balamu bange mbadde njagala obategeeza njagala obategeeza balamu bange bonna gye bali karakita eno ey'okuyomba ey'okubuulirira ey'olumu okwogera ebigambo ebinene bambi ya ku midiya mu bulamu obwa bulijjo nyo obulamu obulala nze ndi mukyala balamu bange njogera ne balamu bange abalamu bange mwenagye sibamanyi nnyo manyi katono bamba temunjagala it is okay nange sibaagala naye bamba munjagala mbaagala